Amauli ya getuina ulu nako uruarelo siga sanyu wabula ganaku. Ngatu akamalo kufirwa umzanyi wensero wali mu America Kobe Bryant. Abana abafe balumira moyo abewayo okulwanirira eggwanga lyattu Uganda nabo bafiride munyonyi olunaku olwejjo era nga kigambibwa nti nno omukyalo omu yabadde ku ddaala lya meja era nga ayitibwa meja naume kalungi era nga yabaddemu ne Cadet we waliwo engambo ezigamba nti nno omukyalo ono enyonyi we yatuukidde okubeera nga ecrashinga yayagadde ave mu nnyonyi eno wabula ennyonyi yennyini nnyini n'emusalako kicwa era nga kibi nnyo kibi nnyo ddala nnyo nga bw'okiwulira ebimu ku byafaayo bye omukyalo ono avuze ennyonyi ekika kino okumala emyaka 14 bweddu era nga yatandika mu mwaka 2005 okubeera nga akwasaganya omulimu guno ogw'okuvuga ng'abajaasi ababagenda nda okubeera nga ba protectinga ensi yaffe Uganda kigambibwa nti nnyonyi eno ekyagireetedde okubeera nga eva waggulu n'ewa matuka mpaka ku lusozi olwabadde luliraanyaawo mbunno yabadde embeera ya budde era embeera y'obudde teyabadde nnungi nnyo yadde n'akatono kubanga mwabaddemu n'omuyaga jjukira nti nno n'enkuba yagezezzaako okubeera nga etonnyatonnyako olunaku olw'okubiri naye nga bambi kibi nnyo ddala kubanga tufiiriddwa nnyo abo balumira mwoyo oyo aba yeewaayo ne yeewaayo obulamu bwe famire ye n'agireka n'agenda alwanirire Uganda n'agenda alwanirire obulamu bwa munnansi wa Uganda yenna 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 era kijja kuba kibi nnyo okubeera nga olaba vidiyo eno n'otatayipinga kagambo rest in peace Meja Naume kubanga nga be batukuuma munnange ate era be batubeezaawo eddembe lye tulina wano mu Uganda ndowooza olaba ensi endala abasinga bali mu ntalo olaba Somalia ebiriyo olaba Sudan ebiriyo olaba Libya ebiriyo byonna ntalotalo biki byonna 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 naye ffe okubeera nga tulina amagye agatukuuma amagye agatubeererawo ate nga gali very strong kyekyo lwaki tulina emirembe wano mu ggwanga kale munna nga bw'oba olabye eno video kyenkusaba at least wandiika akagambo mu comment section yaawo rest in peace Meja Naume okyali ku Uganda News Updates ky'oba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe okomentinge olikinge ato sharinge mwebale nnyo mwebale eddala sigadde nsero gy'amaloboozi.